mpola naye bwe mba mubyerekereza ne mujja mutuuleko mu kifo kino wamajitamaa qaum fi baiti min buyuti llah yatluuna kitaba llah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihim assakina. Abantu tebakuŋŋaana mu nyumba ya Allah nga basoma Qur'ani bajejjukanya okujjako nga nazalat alaihim assakina, obutebenkevu bukolaki bubakkako. Waghashiyatuhum rrahma, kusaasira ne kubabuutikira. Wahaffatuhum lmalaika, malaika nezikolaki, lwaki zibeetoolola? Ikiraman litalibi au litulabi lilm, kugulumiza abanoonya irimu. Wadhakarahum llahu fiman inda, tunda naboogerako boogerako okulungi okwokubawaana tiraba abaddu bange bakuŋŋaanye bejjukanye ekitabo kya Allah. Mwenna mumanyi bulungi idha marattum biriyadi ljanna, hadis eri mu Tirmidhi, idha marattum biriyadi ljannati fartau, bwe mwyita ku nnimiro zejjana mwenogereko. Ne bambuuza nabbi, wama riyadu ljanna, naga hilaku adhikir. Kati Ata bun Rabah nanyonyola hilaku dhikiri naga nti majalisu lilm, ebifo awabeera ki irimu. Kintu kikulu nnyo okuba nti tukuŋŋaanye twejjukanye, wadhikira tanfau almuminin, okwejjukiza kugasa abaki abakkiriza. Byengendo okubajjukiza biri mu hadisi ya nabbi ega nti rubba muballagin awa min sami, oba oliawo nga gwotuusaako ate yasinga okutegeera okusinga eyawulira. Kyentegeeza nti byengendo baga mwe munsinga okukola ki? Okubitegeera n'okubimanya. Okunsinga nze abyo batuusaako, naye naweereddwa omulimu ogw'okubatuusaako nga tewali kyakkola, nina okubatuusaako. Kyekigambo amateeka ga nnika, tugenda kwejjukanya amateeka ga nnika. Ekibuuzo ekisooka kigamba nti tulina ebintu adaruriyatu khams nga bya buwaze. Ebintu ebyo byetuyita daruriyatu lkhamsu biteekeddwa okubaawo mu nsi. Singa tebibaawo, mumpulira nam, ensi obulamu bubeera bubi nnyo. Ate wa fi lakhira annaar, ku lunaku lw'enkomerero abantu bajja kuyingira omuliro. Era obusiraamu ne bannabbi baatumwa okuva eri Allah tabaraka wa taala babeere nga bakuuma hathihi adaruriyatu alkhams, ebintu ebyo ebyobuwaze ebyobwanaakola ntya ebitaano. Famahiya byebirwa, nze nsoma nzijukiza mbuuza, mahiya adaruriyatu alkhams, ebintu ebyobuwaze ebitaano byebirwa nga biteekeddwa okuba mu nsi. Bwe bitabaamu mu nsi mbaamu obuzibu bungi n'okunyigirizibwa. Wa fi lakhira annaar, ku lunaku lw'enkomerero muliro. Era obusiraamu bwajja lihifidhi hathi lumuri lkhamsa, okukuuma ebintu ebyo bimeka? Famahiya byebirwa. Munziremu ya jamaat alkhair, naam munziremu uli alilm, nkuwaddewo ziro. Naam, bwajja okuuma obutebenkevu mu maka g'abantu, naawe nkuwadde ziro. Naam, hifdhu annafs, hifdhu lmaal,
حفظ النسل وحفظ العرض ولسيو تشمونغا تشكولونيو ننكوايو تشنانا نعم حفظ الدين وبسيرة مبواجيو كوما الدين سينيان سيتبا مدين abantu ngera bawangala bamanyi teri ddiini nam singa abantu tebaba na ddiini bandibadde bawangalanga bisolo aldaif ya alqawi yakulu daif owamanyi alyaki singa kanunu lghaba amateeka gebisolo gekibira gegafuga omuntu tamanyi nti ajja kufa ajja kuzuukira omuntu tayina mu mutima gw'eddiini bandibadde babi nnyo katonda nassa amateeka ge yassa lihifudhi ddiini okukuuma ki eddiini minjani bilwujud eddiini ebeewo eddiini okubaawo bingi ebigibeezaawo okugisoma eddiini ebeerawo okugirwanirira eddiini ebeerawo okulwanyisa bamuharifin abakyusa obusiraamu eddiini ekola ki addaawa okukola daawa ebyo byonna hifudhu ddiini bibaawo kukuuma ki ddiini ekyokubiri naam biwandiika ekisooka hifudhu ddiini hifudhu nnafsi hifudhu annasabi نعم الضروريات الخمس الضروريات الخمس حفظ الدين حفظ النفس حفظ المال حفظ النسل والنسب سمعني حفظ العقل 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 تمام بونغراك يومكا اجي تشيركي ابسلام بوجو كوم ابينتو ابي بمكا بيتان ارابي ابي كورو ابي سينغا بيوننا اتي بينين بيدي مراتب بيدي مو امدال حفظ الدين مقدم على حفظه okukuuma eddiini kikulembezebwa kukuuma annafusi omwoyo kyova olaba nti eddiini singa wabaawo abagirwanyisa twakkirizibwa tubalwanyise wakatiluhum hatta la takuna fitina almurad bilfitina huna ay alkufur balwanyise obuwakanyi buleme kubeerawo wayakuna ddiini kulluhu lillahi eddiini ebeere yaani ya Allah kati okukuuma eddiini togikuuma mu bintu bingi nnyo minjanibi al aqida togikuuma n'okusaasaanya aqida ki basiraamu togikuuma n'okusaasaanya aqida ki entuufu enzikiriza entuufu nga tunyonnyola nti eno yenzikiriza entuufu esangibwa mu Quran esangibwa mu ki mu sunna aqida yonna etali mu qurani na sunna eyo nga tukola ki tunyonnyola abantu era nga tugibeewazisa nga sheekhe mukadde wange abadde wano sheekhani itooke umaru oyo nno twasoma ffenna ekibiina kimu
omahadi yebugembe era omwaka gwaffe ndowooza gwali gwa mukisa kuba sheikh itoko okuta akazindaalo kasimu nakolaki nakakwata temugulabanga mukisa munene nnyo ate twasoma ku basajja basheikh mubaraka basheikh swaibu wakinyankali katonda amusaasire twakamuziika sheikh ahmad amuwayi sheikh huseini la mwasi sheikh hatimu noman wamala ne basheikh abalala kati sigala mwana muki wo obusiraamu aqdo eno ebandagaano aqdo istimta kulli wahid min azawjain bil akhar ndagaano ekkiriza buli omu okweyagala ne munne yennika bwebuki bwebufumbo busiraamu bwakubiriza abasajja bawase mu aya etali emu fankihu mataba lakum min annisa muwase aba bakoze eki babasunyusiza min annisa mathna wa thulatha wa waruba lwaki yatandikira ku basatu ku babiri abamanyi abamu ngowa adwa lbayan kitabo kirungi nnyo fi tafsiri lquran bilquran eyakiwandiika yomukuba yasomesa bamasheekhe baffe ate abatusomesa muhammad al amin shinkiti fetwasoma ne ku mwana we omar mukhtaru n'abalala ne min ahsani lkutub kyekimu ku bitabo ebirungi adwau lbayan fi tafsiri lquran bil fi tafsiri lquran bil bilquran yagaa nti al aslu taaddud ekikola omusajja olina kuva mu bakyala bameka okugyako ng'oli munafu era oyo omunafu katonda gwe yamaliriza naye fa in lam tastatiu bwe muba temujja kubasobola ababiri fawahida olwo ngaowasaki ate adilu okwenkanyankanya mu bakyala kwa mirundi ebiri kwokka mu busiraamu okulala bwoba okusobola tolina buzibu al adilu fi nafaka wal adilu fi lmabiti aladilu fi nafaka wal adilu mukubalabirira n'okusula bwoba nonasula mumeka neeno sulayo ssatu okyoguze eno neeno kigulo noomugulidde olugoye noono mugulire wahakada naye obwenkanya era bwawukana okusinziira ku saizi yaki y'omukyala ako mukawulidde waliwo nga omugulira olugoye ngaoli obwenkanya omugulira kade ya mitwalo etaano ng'ate omulala ye wa mitwalo emeka kumi naye ngaekisinga obulungi bonna kukola ki bw'oba olaba tosobole bakwase bukwasa sente buli omu akole ki yeegulire kati atasobola kwenkanyankanya awase omukyala ki naye bw'oba osobola wasaba meka oba bameka oba bana ekyo bannyina z'abali awo tebaagala kiwulira naye nga obusiraamu bulina hikima lwaki bwalagira gondi sensus eyasemba okufulumayo wano eya uganda balyoke batugee nti abasiraamu tuli miliyoni 3 kitundu baalaga yalaganga buli musajja omu wano e uganda asaana kuba n'abakazi 7 kitegeeza nti abakazi bangi nnyo singa omusajja awasa omu bangi bajja kusigaliraawo nga tebalina baki basajja ekyokubiri lwaki obusiraamu bwalagira omusajja awase omusajja asukka mu omu abasajja be basinga okufa kitegeeza nti abakazi baki bangi ekyokusatu abasajja bangi babaawo naye nga tebasobola kukola ki kuwasa kuba ayagala amale okusoma afune amaka bw'amala okufuna amaka afune ki ate afune omulimu afune ne kuki ate omuwala omuwasa ye kyetaagisa ki ne bwogasaawo eno okola ki naye gwogenda okukola ki okugula emmere bwogenda okumulabirira
nekitegeeza nti abasajja abatono awamu n'ekyo abasobola okuwasa era nabo baki, ekyo nekiraga nti abasajja abeesobola bawasa abakyala baki bangi. N'ensonga nyingi abasajja bakulaakulanye bwobeera n'abakazi nga bapulaninga ng'era bakozi nam bakuyambako mirimu gyo egyaki egyenjawulo okusinga lwoba nga olina akakyala kaki. N'ekirala n'okukyusa ku birala nakyo kiki? N'okukyusa ku mbeera nayo ki? Nayo nkulu. Abakyala buli lwensomesa ekyo ne baŋa nti ffe lwaki naffe temutukkiriza, naffe ne tufumbirwa abasajja babiri oba bameka? Naye mwanyinaze omalako ku makya gundi obeere wa Abdala saawa 7 Muhammad akuyite ekirosule ne gundi onoomalako, kale wiiki eno obeerewo ono eri obeerewo ono onoomalako, era bw'onanzaala omwana anaabawaani, era entalo z'oba oleese ziba ki? Ziba nyingi. Obusiraamu mukyala n'embeera gyayitamu enzibu olubuto simanyi ki, ne bwemugamba abeere n'omusajja ki, ezo zezimu ku hikamu lwaki obusiraamu bwalagira omusajja awasebana ate omukyala afumbire omusajja ki omu. Naam, kati akidu eyo eya istimta endagaano ey'obufumbo waliwo olwebeera wajibu, waliwo olwebeera sunna, waliwo olwebeera makruhu, waliwo olwebeera haramu. Ebeera sunna, okuwasa kubeera sunna liman lahu shahwa, omuntu alina obwetaavu bwaki bw'omukyala, naye ma al amni min al wuqufi zina, naye ye newankubadde omukyala amwetaaga naye akakasa nti tasobola kugwa muki mu bwenzi, oyo yustahabu lahu annika, kiri sunna abeere nti akola ki awasa. Munfunye, omusajja alina obwetaavu n'obwagazi bwaki bw'omukyala awamu n'ekyo ng'asobola okwekuuma, oyo tugamba nti sunna okukola ki okuwasa. Wayajibu kubeera tteeka kakafu liman lahu shahawa, ku muntu alinawo buki obwagazi, ma adamu l amni min al wuqufi, naye nga tali seefu nti tajja kugwa muki amakulu nga tayinza kwekuuma okugjako ng'akoze eki ng'awasiza oyo mukakataka akole ki awase, nekibeera makuruhu kitamwa ku muntu nga innini endiga gwe yakola ki gwe yatomera, kiri makuruhu kikola ki kitamwa. Ate ne bagamba nti wayahrumu fi daali la harubi, kiri haramu nga waliwo olutalo gwe n'ogamba nti okole ki owase muli mu lutalo, kubanga illa inda daruru, kujjako nga obadde naki ne daruura olwo n'okola ki n'owasa. Okuwasa okwo kwetwogerako baganda bange kuyina empagi mmeka? Kam arkanu nikahi, kam arkanu nikahi, empagi z'okuwasa ziri mmeka? Musinga kumanya madhihibu ki wano, Shafi oba Hambali? Mwavaayo dda, muli bahanabira, ekyo mubadde temukimanyi? Abo basomesa bonna ebitabo bye babasomesa wane Uganda, basheekhe b'omulembe guno gwonna babasomesa bitabo bya Hambali, n'efatuwa zonna zemuwulira zaani? Naye ate bababuuza muga tuli bashafi, ekyo mwakwata kikwate. Kale mumbuulire arkanu nikah, empagi z'okukola ki z'okuwasa. Naam, twagala tubiyite mu bufunze, edakka nsigazza ntono ddala. Naam, empagi z'obufumbo ziri meka?
ziri ssatu okujjaku mujja kunyongerako nam mujja kunyongerako ziba bbiri abamu bazifunza abamu ne baziyita nti ziri empaji meka ssatu empaji esooka arkanu anni arkanu nika empaji esooka azaujani bebafumba bameka ababi bateeka okukola ki okubaawo alkhaliyani min almawani nga tebalina kikola ki kyebalobera kukola ki kufumbiriganwa azaujani alkhaliyani min almawani bateekeddwa okubaawo abafumba ababiri nga tebalina kyebalobera kukola ki kufumbiriganwa ebibirobera okufumbirigana bingi waliwo muakkatu ne gairu muakkatu ekyekiseera singa babeera mu ihram mathala bali mu hijja tugamba nti abo tebakola ki hijja bweggwa baddembe okukola ki newabaawo maniu nasab ekibagaana okufumbirigana nga kyaki kyakiko ekyo kiri mu abbat nga katonda bwe yatugamba wasoono notokola ki tomuwasa ebitali ebyo nam baddembe okufumbiriganwa ekyokubiri akalombolombo akokubiri oba sharuto eyokubiri nam sharuto rukuno empaji eyokubiri min arkani nika mumpaji za nika alwali mumadhibu ga shafii emampaji almahar amahar empaji nga ayega nti bwemuba mubatadde min qabuli an tamassuhunna nga temunnayegatta nabo walam tufridu lahunna nga temunnabalaalika naki namahari kitegeeza nti musobola okuwoowa nga amahari tegakola ki tegoogeddwa kati eyo si mpaji wabula empaji eyokubiri al ijabu al empaji eyokusatu al qabul ijabu yeruwa zawajituka ibnati kufumbiza muwala wange ono awasa nagamba nkozeeki nika ewedde olwo nika ekozeeki ewedde nam gomwoba esatu kuli kuba kukkaatiriza naye omulundi ogwo kimala era bwomala nam waliyo yafumbiza nga wetugenda okiraba azaala omwana oba al ijabu ijabu al kyekigambo ekiva muono nanyini muwala tinkufumbiza muwala wange zawajituka oba ankahtuka oba nkuwooye ne muwala wange gwe nogamba nkoze eki ezo zempaji zaki zobufumbo al qabul okukkiriza aba shafi naba ahmad abaga nti ekisinga obulungi ebeere muki mu luwarabu naye ffe tetutunulira ki lulimi wabula tutunulira maana wal maqsad makulu naye kikola ki kitegeeza nti olulimi lwonna luganda lusoga lunyankole gwe woga nti nkufumbiza olinaga nzikiriza okufumbirwa kuba kukoze eki era bwetuma ebyo bwe biggwa bwebiti nam kiri sunna nga tetunnabyogera tusome khutubatu nika oba khutubatu nika yesooka munziremu khutubatu nika ina alhamda lilahi nahmaduhu wanastainuhu nam kyekisooka ku byonna bino byebisooka bwetumala nitulyoka tusoma khutuba
hadha khilafu sunna, ekyo kyawukana naki nesunna. Eno bagiyita khutubatul haja, bwoba nabbi bwe yabanga ne haja nga yekolaki, yesooka oluvanyuma nakolaki nawoowa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب ونعوذ بالله من شرور باكا كنكميرو ياتي ورفن يمنولي وكوغامب فلان قوندي أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإيه قبلت وكرزا naga kabiltu nkozeeki obana nikebe kozeeki ewedde ani agikola nika ekisinga obulungi abeere muki muzadde naye tekirina bubi muzadde kuwakala kukwasa muntu oba muwalimu nabanga omwalimu yakozeeki amakulu omuzadde omuntu gwaba wadde olukusa waddembe okukola ki okugaba bino byetukola nam emukono kulaga nti ekintu tukisibye kyaki kyamaanyi tukinywezezza naye oba omukutte mumukono oba tomukutte gwe kasita okola ki kasita oyogera nikebe ekoze ki ewedde kati okufumbiza kuno kulina shurutu obuki kuyina ki shurutu nika obulombolombo bwaki obulombolombo bwebulwa era buli bumeka shurutu nika nam ndi muba imam shurutu nika obulombolombo bwokuwowa bwebulwa mumpeeyo buli omukamukamuka amanyi naw amahare si kalombolombo obanga okuwowa kutuuka newankubadde nga amahare tetukoze eki tetugogedde naw al waliyu wateekwa okubaawo waliyu waki waliyu ayina obuyinza kuki waliyu yalina obuyinza ku muwala ngaasinga obumugaba ngaasinga obuyinza ku mwana abeeraani taata we bw'ataba taata we abeeraani ye gwaba akoze eki gwaba awadde obuyinza abo wetutaba nabo ani adda ku taata nam mu bitabu bya fiqihi baawukana ate naffe eno tulina enkola eyaki tulina eyaffe bw'ogenda mu bitabu bya fiqihi bajjaga nti taata bw'aba siyagabye oba gwakwasizza obuyinza jjajja bw'aba si jjajja omwana waki bw'aba alina omwana omukyala omwana akola ki mweneeno omwana agaba eno ffe tumanyi nti obuyinza ebutaba bwa taata buba mwamwanyina taata taliiwo taata bw'aba taliiwo ani ŋŋambe eneene ebusoga ate eri ebuganda muganda waani wa taata muganda wa taata yakola ki yagaba ekyo ekikulu tekirina nassu sarih tekirina nassu bujulizi bulambulukufu nti ono yalina okukola ki n'olwekyo buli gwe bayita waliyo buli gwe bayita ng'era asaana okuba waliyo agaba
eno bwaba nti taata bwaba taliwo muganda we obusiraamu tebukigaana. Kyentegeeza muganda w'omuwala tebukigaana. Eri obuganda taata bwaba siyagabye, taata omuto yakola ki? Obusiraamu tebukola ki? Tebukigaana. Naye bwona agenda mu bito bya fiqi bajja gamba taata, taata bw'atabaawo jajja bw'atabaawo omwana w'omufu wona afumbirwa, omwana bw'aba taliiwo taata akhuha mwannyina bw'aba taliiwo ammuha taatawo ki, bwe batyo babitambuza nga bakulembeza shaqiiqu kwatali ki? Shaqiiqu. Shaqiiqu tegeezo wenda ki? Emu. Akalombolomba akalala, waliyo oyo nam alina obulombolombo, waliyo oyo alinaki obulombolombo, atekeddwa kuba na bulombolombo ki? Waliyo atekeddwa alina obuyinza ku mwana nam obusiraamu. Katulabe bulinga butaamu, kambu babikulire wano. Obulombolombo bwa waliyo nam abulombolombo bwa wali bawandikire ssebo baga omuwandiisi waabwe, nze tebansiimye ndi sipiidi. Waliyo agaba ateekwa okuba n'obulombolombo buno. Akasooka attakliif ayakuna mukallafa, ateekeddwa okuba nti awalirizibwako amateeka gaki? Geddiini. Awalirizibwako amateeka geddiini yaluwa albaligu al aqil, musajja mukulu akola ki? Alina amagezi. Attakliif. Akalombolombo akokubiri adhukuriya, akawaliyo adhukuriya, ateekeddwa okubanga muki? Musajja. Singa maama akyaza abalenzi, waliwo ennaku zino bamaama betuyita tutya? Tubayita tutya abo? Amuyise nakapanka. Ye olujja n'abaga nti mwana wange nkoze ki? Mbamuwadde wuuyo era n'awowesa. Nikeyetuuka? Lwaki tetuuka? Kuba min sharti lwaliyi ateekwa okubanga muki? Musajja. Omukazi tabeera na wilaya buyinza kumuwala ku mukazi munne kabeere mwana we, wala ala nafsiha, wala ala kabeere kuye kennyini. Takirizibwa kukola ki? Kwegaba. Era omukazi ayeegaba nabbi yagaahiya zaaniya abeera muki? Mwenzi. Akalombolombo akokusatu alhuriya, akunjagala tukanakashe alhuriya, omwana waboobwe nga si muddu. Naye ekibuuzo ekinene nnyo, omuddu alina omwana we tamwegabira? Baawe ensonga ne baga nti li anna alabda la wilayata lahu ala nafsihi faghayruhu awla, lianna alabda la wilayata lahu ala, omuddu teyerinaako ki? Buyinza. Kati ate ayinza atyo ku buyinza naki n'omulala? Akalombolombo akokuna sheikh buwandiike arushudu fi laqdi, arushudu fi laqdi, fi laqdi aqd ain qaf dal, arushudu fi laqdi. Arushudu obulungamu, nga mulungamu
Naam. Amanyi emigaso gyaki gy'obufumbo. Naye omuntu atamanyi migaso gyaki gya bufumbo tagaba. Tamanyi na makulu gali mu bufumbo tagaba. Akalombolombo kayogedde akalala ittifaqu ad-din. Ittifaqu eddiini eteekwa okuba nga ki? Lwaki tetugambye al-islam netugamba ittifaqu ad-din? Kuba naatali musiraamu waddemba okugaba eddiini okubanga eryemu. Kitegeeza nti omusiraamu tagaba atali muki? Naatali musiraamu tagaba? Naatali musiraamu tagaba musiraamu. Wateekwa okubawo ittifaqu ad-din. Eddiini nga ki? Ng'eryemu. Akasembayo al-adaala. Adaala ye muntu okuba nti istiqama fi ddiini, embeera yo alabika nti muki? Kungulu tumulamula nti musajja asaala jjama, musajja talimba, kitegeeza nti mulungamu muki? Naye obulombolombo bubiri bwo, naamukanu kateekeko munyeenye. Kanu kateekeko sita nakanu bono. Nze ngamba nti omuddu wa ddembe okugaba ki? Omuddu wa ddembe okugaba ki? Muwala we. Kubanga teri alumirira mwana ng'eyakola ki? Ekyobuddu tekimugyako nti akola ki? Ekyokubiri kino ekya adaala. Omuntu adaala tuba tutegeeza al istiqama fi ddiin. Omuntu mulunga mu muki? Omuntu omwononefu anywa omwenge tagaba muwala we. Naam. Munzire anti bwetuga al adaala aba akoze ki? Aba avuddemu. Kyova olaba nti ekigambo ekituufu la tusharatu ladaala, kano si kaki? Kuba omuntu ne bwaba mwononefu atya era bwaba agaba muwala we, naam, aba okulumirirwa kukola ki? Kubeerawo. Kati n'olwokuba nti kino ekyobuzadde kimubeeramu, kano akalombolombo newankubadde nga abafiqi bakateekawo, naye kaki? Kaki kafu. Kati tuzze ku hukumu lmahar. Gamahare galamulwa gatya? Tegali mu mpaji. Tukyagenda ku bulombolombo. Akalombolombo tuleseeyo, tuleseeko kamu waliyo. Akalombolombo akalala ta'yinu azzawjaini. Ta'yinu azzawjaini ndowooza kategeerekeka. Kekalombolombo buno bulombolombo bwa waliyi. Katugenze kalombolombo akokubi ta'yinu azzawjaini, abafumbo ababiri okubaawula. Ki kyebategeeza abafiqihi? Oyina abaana abawala, oyinza okuba n'abaana mukaaga, nogamba nkufumbiza muwala wange, tokoze ki? Tomwawudde, tomulaze nti gundi. Wateekeddwa okubaawo okukola ki? Okwawula nti kasimu ya wasani Zainabu. Naye ono alina abalenzi ekaawe nga bataano, nogamba omwana w'omulenzi mufumbiza, oba tomukoze ki? Tomwawudde. Wateekeddwa okubaawo okukola ki? Ako kali mbulombolombo. Asharutu thani ke kalombolombo akokusatu, akokubiri. Akalombolombo akokusatu ridahuma. Rida bateekwa okukola ki? Okusiimagana. Ani gwe tuwaliriza? Omwana omuto ghairu lbaaligha albikiratu assaghira, ng'abadde mwana muto. Walmajinuuna n'omulalu. Naam. Abo omuntu kitaabwe abafumbiza newankubadde nga abakase. Naye abatali abo omwana alina kukola ki? Alina kumala kukola ki? Kwesiimira. Bw'aba tasiimye nekatekola ki? Tetuuka. Ta'yinu zawjain, ta'yinu zawjain. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti tustamaru lyatima fi nafsiha, tustamaru lyatima fa in sakatat fa huwa idhnuha wa in abat lam tukrahu.
omwana omuto tumusaba tukufumbize, bwakkiriza nasirika, abakkiriza bwagaana nabiyaga tetumukaka, kabere mwana muki muto kasita abeera nti akola ki ategeera. Ne hadisi eno tutera ogisoma, la tunkahu layim hatta tustamar wala tunkahu lbikiru hatta tustadhan, qalu ya rasul llah wakaifa idhnuha, qala an taskuta. Omukulu atuwa idhini nti mumfumbize netumufumbiza, yo omwana omuto netumusaba olukusa tukufumbiza gundi, omukiriza naga nti ye kasita asirika. Hadisi ga nti idhnuha swamatwa, kasita asirika aba akoze ki? Awe wava qaida ya fiqhi egamba etya, assukutu fi maradi lhaja bayan, oli bwasirika nga twetaaga yayogere abakkiriza oba kubakunyonyola. N'olwekyo omwana omuto wetumuga tukufumbiza gundi nasirika, nam olwo aba amaze okukola ki? Okukkiriza. Kalombolombo akasembayo, ashahidain, watekeddwa okubaawo abaki? Abajulizi babiri. Ekyokubeerawo abajulizi, singa tufumbiza omuntu nga tewali bajulizi, nze olyazze nam ya jamaat alkhair, olyazze mumaka gange nanga nfumbiza muwala waffe atuma nemugamba mukuwadde, tewali bajulizi, obufumbo obwo butuufu oba nedda? Nam sheekh agaye butuufu, sheekh omulala nagamba nti bufu, kubombi ani mutuufu? Nabbi yaga nti la nikaha illa biwaliyi, nikate tuuka okujjako nga waliwo ki? Washahidai adil, n'abajulizi babiri abeesimbu mu buki? Mu busiraamu. Abajulizi abo nno b'obulombolombo bwabwe butono. Nam obujulizi bw'abajulizi, abajulizi tubeetaagako ki? Bateekwa okuba dhakaraini, nga basajja babiri mukallafain, bawalezibwako obufumbo amateeka gaki? Samiaini natiqain, nga bawulira ate bakola ki? Samiaini bawulira, natiqain nga bakola ki? Boogera. Bwe bulombolombo bwetutunuulira kuba ki? Kubajulisa. Kati amahare ne gajja, tulabye nga amahare gali ki? Gali ki? Almaharu wajib, almaharu ate kiri sunna, tasmiyatu fil aqdi, ogogera nti amahare gemuwadde gegano mutwalo mulambo bamuwadde ki? Ente. Kiri sunna, naye ne bwemuba temugogedde swaha nika, nika ekola ki? Etuuka. Ate bwemumala ogogera omukyala waddembe okugaana hatta takbila sadaqaha, paka nga amaze okutwala ki? Amahare ge. Bwegaba nga muajjal gakashi, mala kunkwasa byange nange nkukwasa ebiki? Ebibyo. Mala kunkwasa, kyekiddako mbaga. Embaga yeddako embaga eri sunna olwa hadisi ya nabbi, awulimu walaw bishat, kola embaga kebere nga ki? Kakabere kabuzi. Bwe bakuyita ku mbaga ne bakuwa kaadi, teeka oyanukule, wotayanukula ofuna omusango. Hadisi weeri ntuufu ddala, eraga nti olina okukola ki? Okwanukula. Nabbi yaga atanukula faqad asa llaha wa rasulahu, aba ajemedde Allah naki? Okujemera Allah n'omubaka we, kitegeeza nti eryo libeera ki? Libeera zambi. Embaga ewedde, ki ekiddako? Nga munsekerera. Ekiddako kyekikulu ennyo, kyekizimbirwako ki? Obufumbo. Zijeko omuzindaalo. Sunna. Hadisi ntuufu erimu okusaala kera akebbiri. Edakana ziwedeyo angekwana.
munansonyiwa kammalirize na kino kuba omusomo gw'obufumbo muki muwanvu mumpeeyo eddakika ttaano zokka sheikh bw'oba omaze okutwala omukyala osomeddwa naye hadisi erimu okusaalira kabiri adhahiru nafu naye soma ki edduwa allahuma inni asaluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa udhubika min shariha wa shari ma jabaltaha alayhi ekiddako kuyingira kiki kisenge kujjamu ki abavubuka abali wano ŋŋenda balaamirayo obugambo busatu bwokka abazeeyi ate abo be basomesa baffe ekiseera ekyo bwe kituuka abavubuka ekizibu ekisinga ekireetera ebizibu byonna okupapa bulwadde bubi nnyonnyo okupapa bulwadde bubi nnyo era buleeta embaliga muki buleeta embaliga muki mu maka katonda ffe yatutonda abasajja nga shahawa yaffe eri kumpi shahawa eri kumpi oyaka mangu naye ate abakyala okwaka kwabwe abasinga obungi balwawo kati mukulwawo okwo munoonye kola ki munoonye omunoonya otya kola takbil kumunywegera mulomansinge okole buli ekikola ki ekisoboka ekimusika nam kola buli ekikola ki ekimusika munoona ennywanto zino amatu omumwa ekkundi bw'oba osobola n'okukkirira obusiraamu tebukola ki tebugaana abadan mutakuletakule muki kumutakula mu bigere ennyonyogezo ezo eddakka wakati w'eddakiika 15 n'eddakka mmeka siddakka 2 siddakka mmeka 3 ekyo tekimala abadan dakka 5 ojja kuvuga olugendo otuuke gy'olagamu n'omuleke muki naye buli lwolaba nti yekennyini atabuse waliwo abaana bato tewali yekennyini akoze eki atabuse atandiise amaaso agakanula yenna abula kulya buli nam awo okole ki otandiike okukola ki okulima ekyo kimu ekyokubiri nam essaawa y'okulima yennyini essaawa y'okukola ki abakyala bano buli mukyala ayina akantu ke olina okusoma nnyo okulaba nti okola ki okazuula nga keekakola ki keeka mutuusa naye gwojja kubeera weefunuggule ng'ebintu obirese walala n'olwekyo olina okusoma mukyalawo olina okukola ki okumusoma mufuna bulungi olina okukola ki bino byabavubuka abamu ayagala mathala kungulu ebuna ogenda mumunda emirundi emeka nga togitambulidde wano wakola ki wayagala otawanira ki abala omulala ojja kusanga nga ayagala ki munda abasinga obungi ba wakati era bw'oba otuuse ku mulimu
munfuna bulungi otuuse kuki naye kenyini omulaba nga yeesikamu akutereeza akukwata olubuto akugira kigwegwegwokanya ate kolaki sa akolaki akutereeza ogende wali wakolaki wayagala kati olina okufuba ennyo okulaba wano wendi wewo wallahi bwonaakola bwotyo ojja kutuuka naye akole ki atuuke ekyokusatu nga kyabavubuka ennima eno nga bwolaba nti waliwo okulima okukabala ne wabaawo okuwala namu n'ebintu webikola ki olina okuyiga okukabala n'oyiga n'okukola ki n'okuwala kanga njogere bwe ntyo kuba ku waliwo abakyala nga yamanyi nnima emu namu era nga yekola ki yemulamira yemutambulira ne wabaawo abalala nga ennima eyo tekola ki kikyentegeeza nti n'eri egundi mugendayo nayo nkulu nnyo n'oyiga eyaffe n'ensoga eŋŋanda n'ennyalwanda nayo kola ki giyige kuba ojja kuba n'omukyala nga ye ayagala ayagala akanu ate nako nno olina kasoma sika si bwe bitu ebikola ki gwe n'osuubira nti bw'ogira ennyo olwo oba okoze eki ko kaba kampolampola ng'ate oyisa buyisa wano mpolampola ku ki tubayita balongo mpolampola nfuna bulungi ekyo olina okukola ki olina okukola ki malirize na kino oba omusomo gwandibadde muwanvu ogwo abasajja abamu balina obulwadde bwa kadhfu assarir aba yakagira ati aba yakagira ati nga kalaasi oyo tumuwa amagezi ki ekisooka namu buli musajja yenna akole ekisoboka aleme genda mulundi ki obwo bulwadde era omukazi akutunuulira ati naagooba kino kisajjamu ki ng'alaba tolina kyoli okumatira nti oli musajja oba ekyo kimu lwajja okuwulira ekyokubiri namu muli nange ekisinga okuleetera abasajja abasinga obungi okukasuka amangu kasita ayingira munda naddala nga mulimu ebbugumu naddala nga mulimu sukaali asaali olugira bwati ng'akola ki nga pesa ajiga kati oyo tumuwa amagezi namu asooka zanye wano kunguluguru kungulu oba ozanyirazanyira tomala gayingira eriko sitonayingira eri ng'okola ki ng'amaanyi gakola ki gakuggwa ekyo kimu ekyokubiri tumulaamira omuntu oyo obutakeera lwawo okwo ng'okyakola ki romansi n'ebirala olyoke oyingire muwuliire ekisembayo obutateekayo nnyo ki buli lwoteekayo nnyo ebirowoozo olunagira ng'okola ki ng'okanyuga n'akano kankabagambe anti imaamu andi bubi akatakola ki kano tekalekeka waliwo obulwadde mu basajja abamu nga bwagira ati okudda ku ki ku subuhi si bazeeyi bokka
okuddanga adda kuki naye nabbi amagezi agasooka gego nabbi geyakola ki falyatawadda bainahuma wudu bwomaliriza rihira ekola ki tripu esooka funa wuzu ekyo kimu ekyokubiri bakyala bammwe mbagambe amazzi gabeere mu flasiko oba muki amazzi gano aganyogoga galeeta obuzibu obutasituka ki kyetaaga kiwero nga kikola ki kibuguma nakikuyisaako ne bwakuyisaako wenna tewali ki obudde buweddeyo sheekha ndi bubi akasembayo akakola ki akasembayo ku nsonga eyo ne bwoba byonna amakubo egaba gakoze ki gaganyi mutaka aganye okukola ki lina ekkubo kkulu nnyo akuteekeko wa kasitaana akuteeka mukamwa mwana wato ojja kulaba nga gundi atandika okukola ki okusisibuka salaamu aleikum assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh assalaamu aleikum ebi abadde assalaamu aleikum mukadde waffe amaze okutuuka wali mu nsonda awo hagisebyala omugenyi omukulu puroguraamu egenda kubeera nga ebategeezebwa oluvannyuma lw'okusaala katumale okusaala babategeeze puroguraamu egenda okubeera oluvannyuma lw'okusaala nga tuggalawo inshallahu taala wabarakallahu fikum wajazakumullahu khaira sheekh kasimu yabadde atusomesa kiyingi munnabugerere ensonga ezo lwaki zikooneddwako lwa nsonga nti obwenzi obutambula mu bufumbo bw'abantu businziira ku mbeera y'okumanya enkuuma y'obufumbo abantu balowooza nti kyangu nnyo naye si kyangu era kyetaagisa inshallahu taala okubanga abantu obana kyebamanyi ku mbeera z'obufumbo assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh.